Why? Basebo ne bannyabo Bannayuganda abalungi abali eyo, mukyala Nambi yaleeta akantuntu akatalina makulu ng'akiyita petition, ate kakati atuzza mu buntu obutono ennyo. Abajulizi akakabaka ke abaperereza bamwegaanye mukazi wattu. Oba ye yalagawa ate aganye n'okujja mu kkooti awoze omusango gwe gwe yawaaba. Yanjozaayoza nze gwe mulaba e Kawempe North ewa Mbogo, nagamba Nalukoola wampangudde, n'atuuka n'okuwa ensonga n'agamba naye wabadde tojja kumpangula lwakuba abajja ati baakukuba. Ne neewuunya lwaki teyagamba bakadde be kumusindikira kujja ati mukubamu. Alemesezza abantu b'e Kawempe North Constituency okufuna obuweereza obulungi, okubakiikirira mu ngeri ennungi, kuba kati entebe ngituddemu makiikakiika. Gw'ataafuna bululu gw'agenda awaaba emisango egitalina makulu egitasobola kuwangulwa. Balooyawo bali mu buntuntu bazannya wano jangu onkwekule. Bannange bano tubasobola bassebo ne bannyabo. Saagala mubeereeyo nga mweraliikirira bannakawempe North. Mukyala Nambi ebintu byalimu tebitegeerekeka. Naye njagala obbasaba baganda bange, temugwa mu katego k'okubasosola mu mawanga, kubanga Museveni buli wakola ebikolobero afuna baabyambaza. Kaakati mutabani wa Museveni ebikolobero bye ayagala byambaza Banyankole. Luno si lutalo wakati w'Abanyankole n'amawanga amalala mu Uganda. Luno lutalo wakati wa Museveni, mutabani we ne Bannayuganda bonna bonna. Era n'Abanyankole babonaabona nga Bannayuganda abalala bonna bonna. Temukkiriza akakundi ak'abantu abatono okukasiiga tribe yonna yonna, kuba anoonya baakisiiga. Ayagala okuteekawo ekifaananyi nti bw'abba abba mu linnya ly'Abanyankole, bw'atemula atemula mu linnya ly'Abanyankole. Temukkiriza muntu yenna yenna baawula. Nsaba ne baganda baffe Abanyankole abalina emyoyo emirungi baveeyo beesambe ebikolobero mwami Museveni ne mutabani we bye bakola. Mutabani wa Museveni bw'agamba nti ali mu kutulugunya abantu kubanga abayigiriza Lunyankole, abanga agezaako okuleeta mentality eya genocide, abanga agezaako okubambaza ebikolobero bye, abanga agezaako bakyayisa. Mbasaba mubyesambe, kubanga ensi ebamanyi, temuli bantu babi, muli bantu balungi. Temukkiriza muntu yenna basibako matu ga mbuzi kubaliisa ngo. Nsaba n'abakulu, abakulu ab'amadiini, abakulu ab'ennono ne ba elders, abasajja n'abakyala abakulu baveeyo batangaze ku nsonga eno, eggwanga lyaffe lisigale nga liri wamu.